Abantu tebakyasasira lumwa tebakyayambali mutabu tebakyadukirira ndulu wadde afiiriddwa okgenda bamusuze bwe babuuzizza ekyabatuukako baki banzizeemu batya abuuzizza ekyabatuukako baki banzizeemu ekibako bwe basuza nnyo nnyo abantu kyokka bwe be bafiirwa tebatabasuza basiba nnyo nnyo etaana olwafiirwa tebalaba kuloti yajja kusima kale nno n'okuziika n'okushawa bwe batotembale nyambuno bakko bwe bawala nnyo nnyo empiira bwe bayafuwala teriyo yabakoga kiro kya nusu abo bamalaya baliko mbufumbo kati bali mukawamu bakko bwe basooka ne baba bampisa nga beesigwa ne batasimwa yadde yadde wulira mbongo omukazi atuula wakabba ku sajja laata olumugambako n'atimpula balaba bakubwanga nti kobo tufashi nabo ne balalanga kati abafumbo bendanga bulungi bwe bayise nti mujje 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 abafumbo bendanga bulungi bwe bayise nti mujje mulabe Katonda bwebakuba ne bakowa bafuuka bamalaya lwa bukongo bafuuka bamalaya lwa bukongo n'abandi beeyombekedde lwa bukongo mbu beetabula mu bantu ba bulijjo bwe bagamba ate gwe Sseruganda iyo olirangirira nti nookoye tebakomerasebe tebalanga batokobeera buti twakuma abanga ne Katonda yatukowaga olwabuli omukola kyalabe yakesonyiwa bamemba ba paliyamenti obutakiika nabo bapadde ensonga bubayisa amateeka ne gatakola ne gajolongebwa omugundi digida katono okuyisa amaaso natoba abanonda nikibaviirako okukowa mubekalakasiza ne bakowa era bembeketera mukati enviiri wulira n'abalonzi n'abasanzi nabo ne bandiira mu mbuno bako abewakiseka n'abasanzi ne bandiira mu mbuno bako n'abennaakulabi nabo ne bandiira mu mbuno bako mbokeeranga ne balonda ono gwe baagala ne balangiriramu ono gwe bati njagala abasibango wejjangalika mbona bafuuliddwa nnyo abawumba tuutu omusala gw'abasomesa okubanga ujjona lwetwakyagirana ate kiviiriddeko nno n'amasomero koppa n'okumba ebigezo lwekyasomesa bakowu bannanga nyalo ga Uganda obutaweera y'omusaba kuyitaka ng'otaawa omusaba kuyitaka ng'otaawa ebirowoozo birikaba mu manja enju yasaba bongeza omusaala beerema agajjala okutuusa mukolo oba ofa n'ofa yajjanjaba n'atasimu yediima n'abikowa asuddeyo gwannagamba lwa buko maama fiina kweyogera n'emisambwa yanoosamirira olukalu naawe abashayi n'abasosodooti n'abafotosaamukanye saala nyingi abantu beewola ennusu okuva mabanga be basinga ne bitwalibwa beewola kulwanyisa bw'ababuuzi bagaleke balina katwaliddwa shalom bali mu nnaku etagambwa naye tebakyayinza kwewola bakko
security bako batate be bakuuma ndabira watata mpereza sebuyo noyogera ebyo mpereza n'abasecurity bako batasanze n'abasecurity bako kati batate be bakuuma sebuyo olukumi oneyambululiramu tata butebe Tabi, tata zake, bako, patate bako, uzaika papa, wafude niya Mwingereza na kuleka yo, na masecurity bako, pata, kirolota, kuonya oli waddembe no bizalawa sejogedde abantu ebibaluma mubere emirembe bakulu agunde gundo omutereka alibene abetunda bakowu neberaguza bakowu okumanya bakowu nange bikomezaawo ngoye kino jangu tugenda kimaliriza gwese bali mu kuyimba bakowu ebizibu bingi ku muntu ali njinyonyonyonyo twagala sente tukabirako wansi twagala sente senga wange mulwadde omwana wakwajange yagudde mu mazzi naafa twagala kesi jajja omugongo gwamanyika twagala sente bangobya ku ssomero twagala tushoni wa university oli mu kuyimba bakowu sokoleke akaana kakojjawo akagudde embazzi nze nabadde nfuga eryato afumye mwana bakojja lukusa wasala sonali nkwagala okabana nasala najja wafunye empoloja kinemusenje ekyasezala najja abambanja baagala kusiba ekye batobo ne bajja kuba abagole baagala fiisi senga natuma omuntu enyumba eyagala mukuba erinnya olukaga bamanyi wafumbirwa commercial banka nvaako tombalula nakowalizibufanire nvaako tombalula olage bisengula ewaka famire ensenese muwairika nozisa munaku nakowalizibufanire mitero naye kamakagani omwoyolero omuyeye gutyo okaana kasisi kano kakulatha owendeje kali kangulikojja owemalangala yagwa mazzi ge bonna nosonda nojekola akasomero ewange bwetone netegula nejensula akati sogerayo nesimu nagijjako sikulanga otabbira okudda lwe namugambako ku bantu abo yajjula songo mbadde enkulabye tonjagala omegawo kyegamba litya